Mwasuze mtyano bannafa batuwuliriza essaawa ziweze 3 ez'enkya ya leero mawulire mu Luganda okuva wano ku NBS Kode Radio mujugumiza ggwanga esinga zonna nze mu biruddaani okugakusomera. Grace Akifeza Ngabirano abadde yeesimbyewo ku bwana Munigina asitukidde mu buwanguzi bw'ekifo ky'omubaka omukyalo okukiikirira disitulikiti y'Ekisoro mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Kalulu akabadde ak'okujjuza ekifo ky'omubaka mu kitundu ekyo era akabadde akavaawo mpitewo. Akifeza afunye obululu obuwerera ddala emitwalo 5,459 bw'atyo n'amegga banne abalala 5 bwe babadde mu lwokaano luno. Yakulira akakiiko ak'ebyokulonda mu bitundu eby'Ekisoro nga Daniel Nayebale ono amulangiridde ku ssaawa zibadde 7 n'ekitundu mu kiro ekikesezza olunaku lwa leero era n'ategeeza nti kaakano ono yagenda okufuuka omubaka omukyala agenda okukiikirira ekitundu kino mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Akifeza yali munnakibiina ki NRM kyokka nga yagaana ebyava mu kamyufu k'ekibiina ekyo ng'agamba nti Rose Kabajenyi yamusala ensawo okutuuka ye okuweebwa kaada y'ekibiina kwe kusalawo kwesimbawo ku bwana Munigina. Ono agenda kukiikirira abantu b'Ekisoro mu bbanga lya mwaka nga gumu gwokka nga eggwanga Uganda lyolekedde okuddayo mu kulonda kwa bonna okugenda okubeerawo mu mwaka gwa 2026. Ono azze mu bigere bya Sara Mateke kaakano omugenzi eyali minisita eyali akiikirira ekitundu kino mu lukiiko lw'eggwanga olukulu era nga yafa ng'ennaku z'omwezi 7 mu mwezi ogwa Mutunda w'omwaka guno ogwa 2024. Mu kwogerako eri abantu ababaddewo nga balangirira ebivudde mu kulonda akulira akakiiko ak'ebyokulonda mu ggwanga omulamuzi Simon Mujenyi Abakama akuutiridde Akifeza Munigina era munnakibiina ki NRM azze ku bwana Munigina okukolera abantu bano mu kiseera ekitono ennyo kyaliyo mu kitundu kino abantu baleme kumwejjusa. Omulamuzi Byabakama era ayongedde okukinoganya nti kaakano bagenda kutandika okunoonyereza mu bwangu ddala naddala ku bivuyo egyabadde mu kifo awalondebwa ekyebusanani ekigambibwa okuba nti omubaka akiikirira bufumbire y'obukiikakkono mu lukiiko lw'eggwanga olukulu John Kamara abadde agezaako okufutyanka obululu mu bitundu byeyo. I wish to appeal to the candidates who will emerge victorious in all the positions to reach out to their opponents to heal the divisions that may have emerged during this electoral process for the good of the people of Kisoro. I also want to thank the media. Thank you for informing the people of Uganda as to what has been taking place in Kisoro. As we head towards the next general elections, I wish to appeal to the people of Kisoro and Uganda at large to jointly work and maintain peace and stability, which are invaluable in the quest for socio-economic transformation of our country. Mukwogerako eri bannamawulire Grace omukyalo ono Akifeza ayongedde okukinoganya nti asobodde okufuna obuwanguzi buno era bw'atyo n'ategeeza nti waakusigala nga aweereza bulungi abantu be newankubadde ng'ekibiina ki NRM kyali tekimukkiririzaamu. I can't believe this has happened. I didn't imagine it was going to happen, but God has brought back my victory and the victory for the people of Kisoro and Chimbiri. I just remained focused, tried to keep disrupting me, but I knew I had a bigger role to play and I didn't want to just look to be derailed. I had to concentrate on forming this whole system that helped us win this election. So I'm ready to reconcile and I'm ready to work with whoever else is around. I believe this was just a game that was in. It is over and we have to focus on working hard to make sure that we ye munnakibiina ki NRM era akulira akakiiko ak'ebyokulonda mu kibiina ki NRM Dr. Tango Doi mu kwogerako eri bannamawulire ategeezezza nti obuwanguzi buno busigadde mu kibiina kyabwe ekya NRM newankubadde ng'ono abadde yazze ku tiketi eyeewa Namunigina n'ategeeza nti oludda oluvuganya gavumenti y'eggwanga ddwo luviiriddemu awo ng'ayo ky'omusota kubanga baafunye ebitundu 2 byokka ku buli 100. The win is within the NRM house and this presents a very clear roadmap for 2026. Because if the two candidates within NRM have amassed 90% of the total votes, then the presidential candidate will get almost 100% of the votes. An electoral process
should not be seen as a do or die. And I think that's what the chairman of the commission emphasized since we started this process. We have tested what the opposition can be in Kisoro by having two candidates, one flag bearer, the other leaning. I want to declare without fear of any contradiction, the problem we found here is not that primaries were not well conducted. It is because politics within the whole Kigezi sub-region has taken a religious twist.